Obudde bugenze okuvaako eddiba enkya ya leero nga poliisi yamaze dda okuwangula abawanvu n'abampi mu maka ge yaliko Ssenkaggale wa FDC Retired Kanukiza Besigye. Kino bakikoze okumutangira obutasobola kugenda mu kibuga gye bagambye nti babadde beekengedde nti oboolyawo ayinza okutabangula emirembe gy'abantu. Wabula wasoose kubeerawo katemba Besigye bwagaanye okulinnya kamunye ya poliisi ng'agamba nti erimu obutwa era bw'atyo n'alinnya emmotoka eyakabangali eya poliisi. You want to take me? I'm here. Why do you want to take me in those poisonous things? Take me here. This is your police van. Poisonous. Do you have a proof that there is poison there? Yes, I have. You take me here. Adumira police mu bitundu eby'Kasangati kya Mongese. Bwatyo n'adumira abasajja be okumukwata olw'empaka ne bamuteeka mu motoka ey'ekika kya kamunye. Kyokka oluvannyuma adumira police eno siyeko kya Mongese alagidde abasajja be okuba nga bakwata Besigye ku mpaka bwe batyo ne bamuteeka mu motoka ne bamuvuga era ne basobola okumujja mu kitundu eky'Kasangati okumuleeta ku poliisi ey'ekira. Kyokka Besigye agamba nti mpaawo kijja kumulobera kulwanirira ddembe lye ery'obwebange okutuusa nga limaze okuba nti terityoboolwa era nga bw'atyo ajja kuba nga alirwanirira okutuusa emirembe gyonna. Nze sijja kukkiriza okwewaayo okufuuka omusibe nga neesiba. Bajja kukozesa amaanyi gaabwe ge balina okunsibanga. Sijja kwesiba nze. N'olwekyo buli lunaku nze nja kufuluma. Okusinziira ku Besigye yamaze dda okukwatagana ne bapuliida be okulaba nti eddembe lye terimuggibwako nga bwe lizze lityoboolwa era n'eri abantu abalala. Bino ya kusigala nga tukakaalukana bwe tutyo naye njogeragana munne ne balooya bange okulaba embeera eno era empya gye tulimu tugikutte tutya mu mateeka. Tumukutte preventive arrest era n'abalala bonna omuntu yenna n'agezaako okwetaba mu mbeera eno ey'okuleetawo obuvuyo bwonna tujja kumukkiriza ajja kukwatibwa era atwalibwe ng'amateeka bwe galagira. Guno si gwe mulundi okusoose poliisi okukwata bannamukago gwa Fogisi. Omwaka guwedde ssaako ne gye buli eno poliisi ezze enfunda eziwerako ekwata abantu bano era nga baggulibwako emisango egy'enjawulo. Paulo Matovu, RWBS TV, Ekasangati.